weekend yeno ku Baba TV. Fabagenyi bo abatakoze appointment. Tokeka tujye mnet kubuze ko master wafe. Tukwetereye kubulabo obutinitini obwa Valentine. Gwani go subira. Ngamba mukama ngabana teba ulira. Akama kebangambye keeko. One of our students yasomera ko wano, omukwayizi bafe yasomera ko wano. Yatuwadde ekirabo kino. Yakimpadde okwebaza omulimo ogw'okumusomesa obulungi n'okusobola okuyitamu obulungi mu bulamu bwe. Hope Shifa Nakawombe, our program, wewunyisa omwagalwawo.